Kitalo nyo nyini dala echa Harima bwe kibanga kituufu waliwo obubaka obaka tambya kali kutambula ku mutimbagano akalaga nti Harima afudde afilide ku Depotetion center abasinga muina Harima gwe mumanyi nti abyakwatibwa era ali ku Depotetion center so ensonga yebadde mawulire okumala akabanga. Now waliwo omuwala ali mu kifaananyi atambuzibwa mu katambi era nga kigambibwa nti afiride ku Depotetion nti amannya ge Harima. Njagala nsooke nkuwa akatambi kano then nzije nkunyonnyole akatambi kakano naye nga video yosooka ogiweka like bw'oba tonnaba kugilike nga buli lolikinga video kiyambako information yokutambula mangu ate netuuka ku buli muntu ayagala okugiraba mukadde so tulikinge n'amaanyi n'atanatweyungako mbutongole era naawe nsooka kusaba kusubscribinga ku mukutu bw'omala okusubscribinga ng'okwata mukadde ako okajja mu kigambo personalize okateeka mu kigambo all awo buli kye tuteekayo ojja kuba okifuna bulungi ku ssimu yo oba ku kompyuta yo oba ku tabu yo. Yes, kakati akatambi tusoke tukalabe then nkomeo. Mikwano wano ninawo omuwala bambi bamumpereza mu inbox. Omuwala ono erinnya ye Harima. So sekutya ne ngambo bayoli Harima waffe. Naye nga omuwala ono bagambye afiiridde ku Depotetion ayina okuba ng'afudde leero kuba ekifaananyi kino nakakifuna olwa kulika erinnya limu Harima. Tebaliite bataddeeko Depotetion center kikwafiiridde e Saudi Arabia. Bambi oyo yenna amumanyi amanyi erinnya lye eryokubiri amanyi ekyalo gy'ava. Mukwano tuyambe osharing eno video abantu be basobole okukimanya. Now ako ke katambi era nga omuntu atambuza oba ya recording zeka video kano bamuyita Queen J. Naye information gyawera mu katambi kano emuwerezebwa buwerezebwa. Nsoko clarifyinga abo bonna emitima begibadde gyewanise nga mumanyi nti Harima oli abangi gwe mulwaniridde obwenkanya bwe okumala ebbanga ali mu Saudi Arabia nga gwe mwagala akomewa ne Uganda si gwe babadde bategeezezza era si ye Harima ali mu kifaananyi kino oba alabikidde mu kifaananyi kino wabula ono Harima mulala okusinziira ku Queen J information yemuweereddwa naye gy'atambuzza alaga nti amuwadde information yeno amuwaddeko erinnya limu lya Queen J. Wabula tulina okubeera abeegendereza ennyo era ebyensuso lwa nsonga recently waliwo omuze ogubadde gwegumbulidde ku social media ogw'okubika abantu ababadde bakyali abalamu era ne bw'ogenda ku application ye ya TikTok kulika video etambula nga babise Calvin Kayanja nti afiiridde mu kabenje k'emmotoka e Masaka. Video eyo setambudde nnyo naye ng'omuntu mulamu. Now kisoboka era kiyinzika okubeera nti omuwala aba afudde naye kiba kirungi nga tetunnaba kuvaayo kufulumya mawulire nga tonnaba kukola video ogitambuze ku mutimbagano nti omuntu afudde. Nze ndowooza nawe mu comment section osobola okuneeyungako n'ombuulira okyolowooza. Nze ngamba oba ndowooza nti kyalibadde kya bugwenjufu n'okola bukozi video bw'oba olumiriddwa nnyo oba ng'okwatiddwako nnyo ng'ogamba omuntu ono ali mu kifaananyi kino awuze yenna mumanyi ajja atubuulire dhani okusooka okubika omuntu okweraliikiriza emitima gy'abamumanyi oba ab'enganda ze. So akatambi kali kusaasaana naye nga balinako erinnya lya muntu omu nti Harima afiiridde ku Depotetion. Omuntu atuwadde abakuwadde information okuva ku Depotetion tomanyi oba information yeesigika oba teyeesigika. Yes, twagala nnyo okulwanirira eddembe ly'abannaffe bankuba kyeyo and bangi bafa era bangi tukola amawulire ne tubagamba nti bafudde naye oluusi tufuna obukakafu obulaga amawulire ago oba obukakasa amawulire ago nti omuntu oyo aba avudde mu bulamu bw'ensi oba aba afudde. So n'olwekyo nsaba omuntu yenna amanyi omuwala ono eyakategeereke kake erya Harima nga tetuna konfaminga nti oba mufu oba mulamu gwamumanyi osobola okusooka n'oyinibokisinga omuntu yenna
gwomanyi oba osobola oku inbox nga nze kennyini enamba yange weeryawo esembyeyo 85 ku WhatsApp kweri ne bwoba mitala wa mayanja kasitoso sako +256 osobola okuteekako message nti gundi oyo mumanyi amanya gamatufu ye gundi abeera gindi bazadde bebe gindi such that video omuntu waba agikola amanya nti aina information ye mala okubika omuntu n'obukakafu nti kitufu omuntu mufu oba omuntu mulamu. As of now, Harima mutegede sioli Harima aliku deportation alwanyizibwa alikuberanga alwanirirwa afune edembe lyakomezebwe wane Uganda olyomuwalo bamumujukira agwe ba yafuna obutakanya ne mukamawe mukatambi gwe bali bakoze so recording okumu recording ambutambi so yo mwala gwe baita Harima so nate Harima just chifana nyina linyi alimu so queen je nja kusaba obere mwegendereza ensi munda ya bantu banji basi batusobola tukoze senso binga tetumanyi andi olus tusobola fefe nyini okukola ensobi nga tetumanyi nti tukola nsobi nga woli awo tulowooza tuyamba community. So nsaba n'abatuweereza information mu inboxes zaffe ab'enjawulo mu bitundu era eby'enjawulo gye musinziira beranga koneka information akatonotono koowa ku muntu bw'obeera oyagala tumumanyise ensi nti alina obuzibu bwe buti oba yeetaaga obuyambi bwe buti. I think ndowooza kijja kuba kirungi eri community nga fenna tumanyi nti aa tuyina aw'okutandikira cause nti amateeka tetwerabira stiru gyegali omuntu ono gw'okleiming bw'ogamba nti mufu sigamba nti si mufu ate sigamba nti mufu but singa kizuuka nti omuntu mufu buli omu ajja kusiima nti weebale kutambuza bubaka mukwano gwaffe ABCD naye singa era kizuuka nti muntu mulamu ojja kubeera ng'olabi ofuni alaki abantu bakulaba mu kifaananyi ekibi nti obika abalamu. So gwe wennamanyi omuntu ono tusaba tutuukirire mu inbox ne full details kwini gy'osobola omutuukirira musobola abamumanyi mumuwe information entuufu oba mumpe information entuufu banji kumbe mutuweereza messages mu inbox ne tubagamba kino okusinziira bweki ne bweki tetulina kwe tusinziira kiteeka mu mawulire naye okusinziira bweti ne bweti tusobola okukola bweti ne bweti omuntu n'akola like ne mumuwa way forward. So I think ebyo Harima emitima gibabe wamu sio oli gwe mumanyi eyatulugunyizibwa mu katambi mukamaawe nedda ono Harima walinya limu bweriti era n'ekifaananyi kye kye kiri ku screen bampita no Viki buli wo subscribing akumukutu Viki exclusive ofuna latest updates okuva mu buli kanyomero k'eggwanga Uganda ata amawulire we gajjira we tugakuweera. So subscribing okwate mukadde kajja mu kigambo personalize okateeke mu kigambo all atenga no likinga video kigiyambako okubeera ng'esaasaana information netuuka ku buli muntu eyeetaaza okugiwulira mbasibwa.